ekikope kya makampuni ya maganzi kyonako olw'enkyakya kudamu okutojera nga ttiimu esukka mu 7 zikubagana muzannyo gw'omupiira. Ttiimu eya Tropical Bank y'emu ku ezo ezigenda okuzannya olunaku olw'enkya, ng'olunaku olwaleero zibadde n'okutendekebwa okusembayo mu kisaawe Lugogo. Bano batukakasizza nti tebalina buzibu bwonna mu nkambi nga balinze kaseera kokka okulaga ki kye balinawo. Ng'enkola yaffe bweri ne moto the professionals tetukubaka abapulo tulina kolite mwerere era enkya abanaatugwamu nkyala beeka abire. Ttiimu ya Tropical Bank enfo kya 9 n'obubonero 24 ng'olunaku olw'enkya baagala kukumba obubonero bwonna okulaba nga badda mu kifo eky'okutaano. Tuzze tukole coordination zinga bulijjo. Kapitaani wa ttiimu eno mukogerako naffe atukakasizza nga ttiimu ye bweri obulindaala okulaba nga emegana ne ttiimu zonna okusingira ddala basinze kweteekera mu mpiira gwe bagenda okuzannya ne ttiimu eya Umeme. Game emwe esinga eringa eri challenging ya Umeme naye nga tuli ready, abalinzi bonna bali mu shape, so tugezaako okulaba nga warming up the bodies. Bano sibeboka bali mu kweteekateeka olwa ne ttiimu etere faina naye eri mu kwetegekera mpaka zino okulaba nga esobola okufuna obuwanguzi mu mwotolo gwayo gwokuna ogenda okuzannyibwa mu kisaawe Nambole. Empaka eza Corporate League zizannyibwa buli mwezi nga ttiimu ya NSSF yekyakulembedde ekimeeza. Andrew Kigundu, BBC Serifaina, Agesigika.